Isomo erisoka. Bitusoma mu kitabo kya Sirachi. Ekitundu ekyabiri mu kaaga akanyiriri okuva kasooka okutuuka kwokuna n'ak'ekumi n'omukaaga okutuuka kabiri mu kamu. Yeesiimye bawa omukazi omulungi ddala. Ennaku z'obulamu bwe ziriyongera emirundi ebiri. Omukazi omutuufu ly'essanyu lya bba. Alimala emyaka gy'obulamu bwe mu ddembe. If I am without love, it will do me no good whatever. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 12, verses 31 to 32. Munyo, tusaba okakase ekibiina kyonna ekiri wano nti oyo ye Itungo Babla gwe balonze mu bonna babaddewo. Yeno yenyini ate Babla naawe tukakase, kakase ekibiina. Nze Robert Kyagulanyi Sentamu Mitembo nkufuna gwe Babla Itungo Kagaju obeere mukyala wange nkulagaanya okukwagala n'okukunywererako mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bugagga ne mu bulamu, era nkulagaanya okukussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nze Itungo Babla Kagaju nfuna gwe Kyagulanyi Sentamu Robert obeere mwami wange nkulaganya okwagala n'okunywererako mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, era nkulaganya nja kussangamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Mukwano gwange ennyo Babla, nkunaanika empeta eno otegere nti nkwagala nnyo era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Amiina. Munnaye mukwano gwange Robert, nkunaanika empeta eno otegere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Kaakati nga nsinziira ku buyinza ekereziya bwampa, nina essanyu okulangirira nti okuva kaakati ono ye mwami n'omukyala Sentamu Barbie ate ne Bobi abagattiddwa mu Ekereziya Katolika n'obufumbo obutuufu mu sakramenti ya matrimonio. Omukama yeebale era bongere emikisa mingi. Bwebityo nno bwe byabadde mu kyaki ng'omubanda alayira ne mwana munne Babla Itungo. Kaakati ne munnange katugendeko mu bulango esayidi eri naye nga tetunnabagenda
Glitters Bridals mbakakasa nti bebuka abaina gowns ez'omulembe ndowooza olaba abagole bebanyumye oboolyawo nabo bayitiddemu glitters nebya products bebamufudde kikyali kuba akasusu okalabye naye mwana Barbara yanyumye yayitiridde nga nze nkimanyi yeesize teri kirala kyonna wabula nivya ate Hajati Mpungu yeyayambazza bamaama basenga buli muntu yenna gwolabye mu kyaki omwo eyambaziddwa Hajati Mpungu kakati nomunaye wandiiseeyo nomwena ate sijja kwerabira kujjukiza nti olunaku olwaleero obaolyawo wakyabulayo eddakiika nga ziizo wandiddusse ne wena Bridal Expo wali ya Lugogo dukayo eddakiika zikyaliyo genda ocheckinge genda olabe kiki oyinza okwambala ku mukolo gwo bajja kuyita mu bwangungu bakulagirire kiki olina okukozesa na kiki weetaaga ku mbaga yo era ne ku mukolo gwo katugende mu mulango tovaawo.